Yonaja msiziro kubera nga mugoberera mukola ky'amaanyi nnyo nnyini ddala. Kale tuyina emboozi ya Chameleon baamusazeeyo olw'obudde nasalawo okuyimba ng'ebiyima tebiriiko. Ate ye Cindy atabukidde Eddie Kenzo agamba nti waliwo ddiru ya buwumbi 18 eyinza okuyitamu. Ate ye Katrina Sangalyambogo munnange omumbejja oyo naye yagenze maaso n'okubeera ng'afuna akalimu. Itakunamba ezira wansi kujjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agali mu biwuka n'abasajja nkusaddeyo esengere bitambula bulungi. Oyagala kusala mikono gyokka, lubuto lwokka oba omubiri gwonna. Eddagala lya mugejjo weeriri lya abo n'oba bwere ggwanga lijja kubeera nga likutuka kuyita ku nnamba ezira wansi. Kati Chameleon gye buvuddeko mumumanyi nga omusajja ow'amaanyi mu music industry ono mu Uganda ne mu East Africa. Kati yabadde eyo mu ggwanga era United Arab Emirates yagenze okuba ekivudu kye. Eno yagenze ne muganda we Wizo Manizo era yabadde nga surprise artist Wizo. Kati mu kubakuba omuziki ono nga omanyi nti katugeze wano e Kampala weziwera ssaawa mukaaga omuntu olina stopinga ekivulu ku ssaawa 5 n'eddakiika 5:05 n'okistopinga wezisukkamu eyebeera fine. Kati n'eri e Dubai waliyo amateeka gaayo nti ekivulu kirina kukoma ssaawa bwezite. Kati obudde bwe bwaweddeyo bagenze maaso n'okubeera nga bajjako ebyuma naye mu kujjako ebyuma Chameleon ne baddansa be baasigadde nga abalaga bwe bakyakuba abantu omuziki era nga we bazina. Cindy agamba nti kimuluma nnyo okuba nti nno aba Federation tebalumirirwa music industry ya Uganda. Agamba nti baagenda ne basaba obuwumbi busatu naye nga buno obuwumbi obusatu bwa kufacilitatinga jam session yaabwe. Yukira eye mutundwe abagenda maso n'okubeera nga abayimbi bakunganirayo abamu kubali oba basigala mu Federation balya ne banywa kosa n'okupangisa live band ne babanga bakuba omuziki. Kati Cindy agamba nti ekyo kyokka kyokka kye bakola nga teri naye mu yabatuma n'ebyo bye bagenda maso n'okubeera nga beefumba baabisalirako obuwumbi busatu. Ddala ddala okwatute obuwumbi busatu ng'ogenda bbuwa abantu ab'olubatu olw'okuba bakola jam session. So ekyo n'agamba tekikola makulu era tekiriiyo. Kati agamba nti bagenda maaso n'okubeera nga bagoba ddiru endala ya buwumbi 18. Obuwumbi bunene 18 tebulina mbalirira. Agamba nti ssente zino zaali badde zijja ne zigenda mu structures eza entertainment industry naye weesanga nti bo tebalina mbalirira ate balagira ddala nti kye bagobako tekirina we kigasiza bannaabwe abalala abali mu industry y'emu. Kati Cindy agamba agenda kulwana n'okukuka ejjimba okufuba okulaba nga zino ssente tezivaayo kuyamba muntu sekinnoomu wabula zina kuyamba entertainment industry yonna. Jukira Cindy ye president wa UMA Uganda Musicians Association then ate Kenzo yowa Federation. Kitegeera bulungi. Kale mu mbeera bweti akenze ennaku eziyisaawe mabega yagenda n'asisinkana omukulembeze w'eggwanga erya Uganda Yoweri Kaguta Museveni munnange mu kumusisinkana emboozi gye bagenze mu maaso n'okubeera nga banyumya. Kenzo yatugamba nti baali bateesa ku bintu bya music naye teyagenda mu maaso n'okubeera nga ajjayo akasente. Kati ye Cindy agamba nedda ssebo twagudde mu lukwe lwammwe mwagala kuggyayo kasente temwagala kukanjulula ensi etegeere nti baba wa kasente. Naye ezo bilioni 18 zijja bbalakira muzireete ziyambe structures nyingi nnyo mu industry yaffe. Yoga Katrina Sangalyambogo oyo mumbejja. Kati ono gye buvuddeko mabega yagenda maaso n'okubeera nga bamutikkira. Mu kiseera kino eno yageze maaso n'okubeera nga afuna omulimu. Omulimu gunene agenda kubeera sports analyst. Jukira omukyala oyo oba omwana oyo oba omuwala oyo oba omumbejja myaka 22 ayagala nnyo ebyemizannyo era nga ttiimu gy'abagira mu by'omupiira ettiimu ya Manchester United mwagizi waayo ate era nga amufanfe. Kati yafunye omulimu mu ggwanga erya Bungereza era ng'agenda kubeera sports analyst. Abantu beebuuza omumbejja kati anoonya ki buli kimu weekiri
akuze abibitibwa tamanyi kubona abona kati ya omulimu anonya gwaki nonno buli muntu abako ne kyasinga okwagala era buli muntu abako ne kimusanyusa ate omumbejja wano tasobola kubeera nga yakulira Buganda no ekino kyawukanamu ko nga walaba amawanga omuli Bungereza shegera waneeno tuyina Kabaka yekka tetuba na mumbejja nti agenda fuuka omukulembeze owennono tubeera na Kabaka yekka kitegedde byebyo nzesigamu mu shiti.